Bitcoin mu bitegeera bulungi mmanyi okuinvestinga. No, Bitcoin yeetaaga budde. Owulira. N'ekirala w'otuuka wano osasula ssente n'ojoininga kampuni n'ojoininga app. Kati mubaamu abasajja ababasindikira link ne wini. Bitcoin tayawukana na zaala naye yeetaaga nnyo omuntu era ng'alina obudde onaategeera ssente weetambula weekola kyolikulaptopu n'otegeera eyambuse kangule kantundeka okitegeera nyangu nnyo akozesebwa n'ataasoma naye lwakuba nga womanya Afirika abaasooka okujja mu Uganda nga bagamba bannayuganda Bitcoin baababba nnyo muvusirole naye ng'amazima ga Katonda tekyali mugagga atereka ssente mu banka ne Museveni ne wakera ku makyova mu Uganda agivaamu nga mwanga nga tebamusuuzizza yadde waleti ssente zaabwe zonna baziteeka dda mu Bitcoin. Bitcoin si wa munaku naye omanyi omuntu wabeera n'endowooza ennafu tasobola na kugamba nti we n'ateekaana olukumi lwa ddoola ze miliyoni ssatu eze Uganda kanzitunuulire nganga wenzaala wezitambula wentunda wenkolaki ne wataba Bitcoin n'ogula buguzi ssente za ddoola n'ozitereka n'ogamba weerinnya nga ntunda weeyambuka oba tofunye bizinesi. Ekintu kyoyogera kituufu kubanga ne bano abatunda enjaga ssente zaabwe bazitereka mu Bitcoin. Weebale byonna kakati ebyo bintu byekugamba nti ne w'oba Kenya ne w'obaawa kati wane Kenya Bitcoin mungi nnyo nze natuuka n'ofuna obutuuze wano olaba yeno ndaga muntu ye Kenya bampitokanya some gold bakuwa obutuuze ndi mutuuze nze ndi mutuuze anti labayo we natuuka ebukojja sali mujwa banzala buzazi nga chairmani olina okumpa obutuuze mu mbeera yonna walo n'abana Kenya nga tebalina ID nze sirina kintu kya Uganda okitegedde.